Mukolonda akamyufu NRM ebukoma nsimbiyo na kolegulu okuvuganya kwa wadde wakati wa minisita avubuka n'abaana Florence Nakiwala Kyenji ne NRM Nakawungu nga Nakiwala yalondedde kagoggombolo y'ekibinge era nkwagenze okugwa nga Perese Makula yakuliddemu okulondesa mu disitulikiti ya Mulangiriddwa ng'omuwanguzi okwata ekibiina kya NRM bendera okuvuganya mu kulonda kw'omwaka ogujja. Ebukoma nsimbi North Haji Idi Lubyayi Kisiki yatunze ne Ruth Katushabe era Lubyayi yalangiriddwa ng'omuwanguzi. Nangirira mukulu Haji Idi Lubyayi Kisiki okuva leero nga yatukwatidde fulaga yaffe ku lwa North. Nivyo kyombaka wa Bukoma nsimbi South Maurice Peter Kajimu Bashibu Semakula ne Nansimbi bavuganyiza era Semakula n'abamega abawanguzi bonna nibaziza bannakibiina. Abantu babadde balina ennaku ku mutima. Abantu beetaaga okukasukira omugwa bakwateko balinnye. Baddemu baagala ekibiina kyabwe. N'olwekyo tulina obuzibu amaanyi nnyo ffe ng'abawangudde kaadi zino. Tondowooza nti tusigale tuli baluganda. Nalojja kusobola okutambula obulungi. Nibaza nnyo bonna Bukoma nsimbi South bonna abambeereddewo. Abekibinge ne Butenga. Mboka wempe South okuvuganya kwabadde wakati wa Solomon Mayanja ne Dresa Tenywa ng'obululu babalidde ku ssomero lya Hero Primary School. Ku ssaawa bbiri Jane Kabahweza yalangiridde Solomon Mayanja nga yagenda okukwata ekibiina bendera. Ye mu kawempe North Tom Kasenge yalangiriddwa nga awangudde Dennis Njamuhachi ne Onesimus Mutumba. Constituency MP North. Abawanguzi boogeddeko n'omusasi waffe. Tuzze tumaliridde. Kino kibadde kyakwegezesaamu. Era abantu batulaze nti bwe batugamba nti batuwagira babaddala batuwagira. Ye Noah Mutebi Wanzala yebazizza abantu b'e Nakasongola okumulonda n'abasawane ku mulundi guli bamulabire ddala. Abantu b'e Nakasongola mukoze bulungi. Njagala kwongera kubasaba timugende maaso n'okumpagira kubanga nkyayina ebyokubakolera bingi. Nina obwagazi bukolera Nakasongola ate nina ekisa ate ndi musajja wa mazima. Bwe nkugamba kino nja kukikola mba nja kukikola. Mabakazi Nalongo kwa muhanjia wangode Victoria Sawede chokango watamatidina mifude mkulonda na wedo kwe simbo kubanda mnigina. Na ye elio vyo navyo nanga vipayirewa mkuyendia okubagumia the result season is mwezi mulukiri izabwe nkanya tuino kuze kenenya tuboni tukuizo kuruana tuboni nga tuku icholu bimbi waisi. Yebudi yebo kaunte wa mluli mkasa Ben Kiria Sechanzi awangu dengini ya sebu gai langa bachira wafubuka baise vivulu. Nomulundi gudi nkwendya temusingire ku kimoyi nababeera batakumpagira nywena nywena kabayembeire kubakobanga nti Sechanzi Bernard Kiria niye mutufu erengo mbaka aliyose namuju ameza Dr. Sara Nkonge Muwonge atembokoto Midwest Isaac Kasajoba awangodera Rasbayikire ne Joseph Myamba Kasozi mukoto West Ahmed Muyanji Sentai awangoda Agabuutu Kitata mukoto South Agabuutu Kiyimba awangode Haji Mbabali Muyanja eranga basi mubirwa kuliddemu ebyokulondesa n'okubalangirira bakwasiza kadi y'ekibiina okukikwatira bendera mu kulonda kw'omwaka ogujja era kadi nnene kubakolera nga balansinga bots kubanga balansinga bots kubakolera.